إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أبيتي وأبكر ذا ينجم لي طيب زو اجتب الله سبحانه وتعالى أجاتكم الدوب السلام تسابو اجتب الله سبحانه وتعالى أدتي لي كوب السلام وبو تجي أجين دم ماسو نو قسما اجتبو اجكواتغانا كوب الشيعة ekino omutwe ogugamba nti abashia bebaani nga bwe twakoma omulundi ogwaggwa twalaba nti abashia balimu ebinja bisatu ebinene ekibinja ekisooka beba Ismailiya ekibinja ekyokubiri beba Zaidiya ekyokusatu beba Rafida Ithna Ashariya Jaafariya Imamiya netulaba omulundi ogwaggwa ebikwata ku kibinja kyaba Ismailiya mu bufunze nitulaba n'ebibinja ebiva mu ba Ismailiya nga mu byo mwemuli ababohora mwemuli badduruz mwemuli banusairiya n'abalala abagwa mulaini efaanaganako bwetyo ba bahai abo bonna nga bava mu ba Ismailiya ba batiniya batiniya bagamba nti eddiini erimu eddiini ey'abasiraamu abasigadde eyo nga eddiini ey'okungulu mbwe swala ebeera swala ne zaka ebeera zaka ate waliwo n'eddiini ey'omunda nga bobokka be bagitegeera bobokka be bagitegeera eswala tekitegeeza swala bwe batulaba tusaala nga batusaasira bambi eswala tekitegeeza swala Kaaba tekitegeeza kaaba. Zaka tekitegeeza zaka. Byonna babiteeka mu ndaba eyaabwe ejjudde obukaafiiri bw'otasiŋŋaana mu Bayahudi wadde Abanasara. Twalaba ebakwatako mu bufunze. Olwaleero barakallahu fiikum tugenda ku bannyinaabwe abayita Barrafida nga kye kibinja ekyokubiri. Ekibinja kya Barrafida gwe mulamwa gw'ekitabo olw'ensonga ez'enjawulo z'ogenda okubeera nga otegeera biiznillahi subhanahu wa ta'ala omuwandiisi waffe agamba bw'ati omutwe gugamba nti Barrafida amakulu ekibinja ekirala oluvannyuma lw'aba Ismailiya tugenze ku kibinja kya Barrafida agamba bw'ati agamba ba Ismailiya n'ebibinja ebibavaamu sigwe mulamwa gw'ekitabo kino wadde bazaidiya amakulu kyategeeza wano nti ebibinja ebyo ebiri ekibinja kyetwalaba omulundi ogwaggwa ekyaba Ismailiya n'ekibinja ekirala kyetwayogerako ekyokusatu abayita bazaidiya ebibinja ebibiri twabikoonako mu mulyango gw'okulaga ebibinja by'abashiya ofune kalayiti akatonotono ku bantu abo naye nga si gwe mulamwa gw'ekitabo kino agenda mu maaso agamba nti wabula omulamwa gw'ekitabo kino ky'ekibinja ekyokusatu ekiyitibwa Ithna Ashariya Jaafariya ekimanyiddwa nga Arrafida olw'ensonga zino wammanga ekibinja kino kirina amannya ago gonna Arrafida bayitibwa Ithna Ashariya olw'okkiriza mu baimaamu baabwe ekkumi n'ababiri abaasigala batwala obwannabbi mu maaso oluvannyuma lw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama batandikira ku Ali ne bagenda ne batuukako Al Askari gwe bayita Al Mahdi omulindwa waliwo nno Mahdi eyalabiseeko wano eyamani mu Barrafida Abahuuthi era nga yagamba nti ye Mahdi yennyininyini bulijjo abashiya ge balinda simanyi wabagenda kuba bamwanirize naye y'oyo imaamu waabwe asembayo sitegeeza ono nti eyazze wabula bakkiriza nti imaamu ow'ekkumi n'ababiri ye Muhammad bun al Hasan al Askari gujja okulaba mu maaso emukwatako mu bugazi nga twogera ku ba imaamu
eyabulira mu mpuku mu Sirdab mu kibuga Samara ekya Iraq emyaka 1227 egiyise. Yabulira mu mpuku eyo nga mwana muto era nti yatwala Qur'ani entuufu, eno yonna gye tulina olwaleero kicupuli. Eno gye tulina olwaleero kicupuli. Bingi ebakwatako byojja okutegeera, barakallahu fik. Bayitibwa Jaafariya. Lwaki? Olw'okwesiba ennyo ku imaamu ayitibwa Jaafar Assadiq. Tujja kumulaba n'ebimukwatako. Nabwe kityo omusomi omuwandiisi waffe agamba nti wabula omulama gw'ekitabo kino kye kibinja ekyokusatu ekiyitibwa Ithna Ashariya Jaafariya ekimanyiddwa nga Arrafida, olw'ensonga zino wammanga. Ensonga esooka, olwaleero be beeyita mu butongole Abashiya era n'Abasiraamu be bayita Abashiya, obutafaananako ne Bazaidiya abatamanyiddwa mu bantu nti Bashiya. Kanka kwongererwa n'akalala nti era obutafaanaganako ba Isimailiya abatamanyiddwa mu bantu nti Bashiya. Bameka mu bannayuganda abadde bamanyi nti ba Aga Khan, Ababohora, Babahai abali wali ekisaasi ku kitempo kyabwe, Baduruz. Bameka mu bannayuganda abamanyi nti abantu abo abawangaalidde mu ggwanga lya Uganda ba Aga Khan nti Bashia, Babatiniya, Bazanadika, Malahida, Kafara. Bameka abadde bamanyi nti Bashia batono abakimanyiiko. Bwe twogera ku Mushia, buli muntu yenna amatu n'amaaso n'omutima biddukira ku Barrafida b'ogenda okutegeera wano. Nabwe kityo agamba nti ensonga esooka, olwaleero be beeyita mu butongole Abashiya era n'Abasiraamu be bayita Abashiya, obutafaanaganako ne Bazaidiya abatamanyiddwa mu bantu nti Bashiya. Agenda mu maaso, Bazaidiya basiŋŋaanibwa mambuka g'eggwanga lya Yaman, bannabida'a ababuze. Wano nno teekawo ebirowoozo, kubanga mu kafo kano kokka we twakoonera ku Bazaidiya togenda kusiŋŋaana nga tubwogerako mu kifo ekirala mu kitabo kino. Nabwe kityo obitonotono ennyo bye twakoonako ku bantu bano, kubanga si gwe mulamwa, biwulirize mu kifo kino. Bazaidiya basiŋŋaana mu mambuka g'eggwanga lya Yaman, bannabida'a ababuze, wabula abamanyi b'Obusiraamu tebabakaafuwaza olw'okuba enzikiriza yaabwe teyawukana nnyo n'ey'Abasiraamu. Teeka ebirowoozo ku nsonga zino kubanga nkulu nnyo kuzitegeera. Wabula mu bo mulimu ebibinja ebisemberedde ennyo enzikiriza y'Abarafida. Amakulu buli kibinja kibaamu firika wansi waakyo, nga bw'olabye nti ba Isimailiya bavaamu ba Bahai, Baduruzi, Ababohora, Bannusairiya. Kati mu ngeri y'emu Bazaidiya balina ebibinja ebibavaamu, era mu ngeri y'emu Barafida balina ebibinja ebibavaamu, nga bwe tujja okulaba biidhinillahi taala. Wabula amanyi b'Obusiraamu tebakaafuwaza olw'okuba enzikiriza yaabwe teyawukana nnyo n'ey'Abasiraamu. Wabula mu bo mulimu ebibinja ebisemberedde ennyo enzikiriza y'Abarafida nga Bajarudiya, era abamanyi abamu babakaafuwaza. Kino ekibinja kiri wansi w'Abazaidiya baita Bajarudiya. Baulamu b'Obusiraamu abamu babakaafuwaza olw'akufuriyaati ezimu ku nzikiriza z'ekikaafiiri ezisiŋŋaana omufirika eno ey'Abajarudiya. Bazaidiya, tugenda mu maaso, Bazaidiya bakaafuwaza ebinja by'Abashiya, abamanyi b'Obusiraamu bye bakaafuwaza. Fatwa y'aba ulama b'Abazaidiya wano Yamani manyifu bulungi, nga bakaafuwaza Barrafida, Abashiya, Abahuthi, era nga batabarra min afaalihim, nga besamba enzikiriza yaabwe, besamba okuvuma basahaba bannabbi ab'ebitiibwa ba Abubakari, Umar, Uthman, Ali, besamba okukaafuwaza bamaama babakkiriza bakyala bannabbi sallallahu alayhi wasallama, besamba okukaafuwaza okukaafuwaza basahaba omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, besamba okukaafuwalira Qur'an, besamba okuvuma Jiburiru, besamba n'enzikiriza endala ezijjudde mu nzikiriza z'Abarafida, Abashiya, abakaafu alayhim la'anatullah wal malaika wan nas ajma'in. Omuwandiisi agamba nti Bazaidiya bakaafuwaza ebinja by'Abashiya, abamanyi b'Obusiraamu bye bakaafuwaza. Era Bazaidiya abasinga obungi, teeka ebirowoozo ku nsonga eno, era Bazaidiya abasinga obungi tebeeyita Bashiya wabula beeyita Basunni. Bazaidiya abasinga obungi tebeeyita Bashiya wabula beeyita Basunni. Ng'oggyeeko bid'a ze balina, omuwandiisi agenda mu maaso,
echaba teke sambibinja biyaba shia kwe kubanti basukurum ya Ali ibn Abi Talib ku Abu Bakari as-Siddiq ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma basukurum ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu gaba musukurum ya ku Abu Bakari as-Siddiq ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu chokanga baba wa ekitiibwa n'okubagulumiza amakuru bazaidiya bawa Abu Bakari as-Siddiq ekitiibwa balabanga sahaba wa nabiyo ekitiibwa bawa Umar ibn al-Khattab ekitiibwa balabanga sahaba wa nabiyo sallallahu alayhi wa sallam bamuwa ekitiibwa tebamukafuwaza tebamuvuma tebamutyoboola wabula bagamba nti Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wankizo kubo era yali agwanira okubeera omukulembeze w'abasiraamu okusinga bo teke ebirozo ku nsonga eno eyi ekyo kyekimu ku bintu bye baakulembera kyekimu ku bintu bye baasolooba nga bakwatako sayidi y'obubuze ne basolooba ku basiraamu abasigadde eno babeera nga bafulumye ku mulama gw'obusiraamu omutuufu ngambye nti kyekimu ku bintu olw'ensonga nti balina ebintu bingi eby'obubuze nenga ekyo kyekisinga okubateekesa mu bibinja bya Rashiya. Agamba nti wabula okusukulumya Ali ku Abu Bakari ne Umar bubuze. Okusukulumya Ali ku Abu Bakari ne Umar bubuze. Anti abakkiriza bakyegattako nti omuntu asinga obulungi mu umma. Abakkiriza bakyegattako nti omuntu asinga obulungi mu umma eno. Oluvannyuma lwa nabbi ye Abu Bakari nekuddako Umar nekuddako Uthman nekuddako Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in ekyo abasiraamu bakyegattako asinga ekitiibwa n'enkizo mu umma eno ye Abu Bakari Siddiq nekuddako Umar nekuddako Uthman nekuddako Ali bawula bagamba batya bagamba tartibuhum fil khilafa huwa tartibuhum fil fadl ensenge kayabwe mbwa khalifa yensenge kayabwe mbitiwa lwaki anti basenge kebwa abali basinga okubamanya mu bantu bashahaba bayite bayinza kwata ne bakulembeza owawansi ne balekawo owawaggulu ekyo bashahaba kibega ttako ne batachawo kanako ne batachifuna mumpa wa fabajja oluvannyuma lwabwe bwe bulunga bwetekedde okutambulirako tartibuhum fil khilafa huwa tartibuhum fil fadl Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu yagamba nti kunna nufaddilu war rasul sallallahu alayhi wa sallam bayna aydina aw kama qala radiyallahu ta'ala anhu twasukuru myanga nga ne nabbi wali muffe Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali twasukuru myanga Abu Bakr oluvannyuma Umar oluvannyuma Uthman oluvannyuma Ali war rasul sallallahu alayhi wa sallam bayna aydina ategeza ki ibn Umar nga nabbi tayina kya balaganti bali ku nsobi bimaana war rasul sallallahu alayhi wa sallam yuqirruhum ala dhalik nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga akola approve kwa ichi bakora nabbi sallallahu alayhi wa sallam yawa Abu Bakr as-Siddiq enkizo empitirivu mu ahadithi nyingi zimuulira Allah subhanahu wa ta'ala amwogera ko mu Qur'an idh huma fil ghar bombili nga bali mumpuko idh yaqul li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana nabi sallallahu alayhi wasallam ngagamba sahaba we mukwano gwe bwebase nguka ababiri amga la tahzan tuwira likilla tonakuwala inna allaha ma'ana inna allaha ma'ana bashahaba ne bigatta ko Abu Bakari ne ma ne bigatta ko Umar ne ma ne bigatta ko Uthman ne ma ne bigatta ko Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in naam esonge yo kubiri barrafida bebasinga ebinja byabashia byonna abagobereza abanji era abagobereza bebibinja ebibiri ebisigadde ismailiya ne zaidiya nebwo bagatta balu batu nyongo bageragiranyiza kubagobereza barrafida iyo nsonga yakubiri lwaki abashia gwe mulama gwe kitabo kino mulama ogusoka waggulu ogutegedde bebeita abashia bwetwogera ku bashia olwalera ayitibwa omushiya mu nsi nti gundi mushiya gundi mushiya ayitibwa omushiya mu nsi abeera rafidi bazaidiyo bategedde ku pointi eyo badde enkulu ennyo tebeyita na bashiya bazaidiya tebeyita na bashiya beyita basunni
beita basunni wabula olw'okuba mizaani y'obushiia mizaani y'obushiia kukulembeza Ali kusukka nsalo mu kugulumiza Ali baafuuka wabaateekebwa mu bibinja by'abashiia nga kugasse n'obubuze obulala tewerabireeyo nsonga gye twatandikiddeko nti ng'oggyeeko bid'a ze balina bwe tutwatandise waggulu kubanga balina bid'aati mpitirivu ez'obubuze naye nga ekikwatagana n'obushiiya wano enkizo oba ensonga evaawa okubeera nga bali mu bibinja by'abashiia okusukkulumya Ali ibuni abi taalibi radiyallahu ta'ala anhu kwabo abasiraamu be beegattako okubira ddala ku bassahaba nti nno abubakari yasinga ne kuddako omaru ne kuddako uthman ne kulyoka kuddako Ali ibuni abi taalib radiyallahu ta'ala anhu ensonga eyokubiri tugambye barafida be basinga ebinja by'abashiiya byonna abagoberezi abangi era abagoberezi b'ebinja ebibiri ebisigadde amakulu ba isimailiya ne bazaidiya ne bwobagatta baalubatu nnyo ngaobageraageranyiza ku bagoberezi babarafida baalubatu nnyo ngaobageraageranyiza ku bagoberezi babarafida ensonga eyokusatu be balina eggwanga eryazimbibwa ku nzikiriza eyo mu butongole nga ly'eggwanga lya Iran balina eggwanga ng'eggwanga eryo lyazimbibwa ku nzikiriza entongole ey'obushiia eyokukaafu waliro ekiwa allahu subhanahu wataala eyokukaafu waza basahaba bannabbi sa sallama eyokukakkanya qur'ani nti ebitundu nsanvu ku qur'ani byajjibwamu nga bwogenda okulaba ebigambo byabwe mu bitabo byabwe byennyini ebitundu nsanvu ku kikumi byajjibwamu qur'ani ebyokugamba nti qur'ani gye tulina kyopuli qur'ani entuufu nti al askari yagitwala eyokuvuma jibuliiru alaihi ssalaamu eyokukakkanya allahu subhanahu wataala n'okukakkanya okumanya kwe eyokukwata ba imaamu ne wafuula bannabbi n'okubasinza n'ebirala bingi bye tugenda okulaba ku nzikiriza y'abantu bano kakati eggwanga lino erya Iran eyo enzikiriza yaalyo n'ebibiina ebimanyifu omwandiisi agenda mu maaso n'ebibiina ebimanyifu nga Hizbullah era amakulu be balina eggwanga ettongole eri ku nzikiriza y'obushiiya era be balina n'ebibiina ebimanyifu mu bushiiya nga Hizbullah era be balina ebikonge ebimanyifu mu bushiiya bwe tugamba ebimanyifu si mankaba bal twogera mu bushiiya ngaani nga Ayatullah al Khomeini nga Hassan Nasrullah owa Hizbullah n'abalala abakafiiri ab'olulango nga boonaalaba mu maaso ensonga eyokuna be balina kaweefube w'okusaasaanya enzikiriza yaabwe mu buli kanyomero k'ensi nga baluubirira n'amaanyi okukyusa abasiraamu okubafuula abashiiya nga beeyambisa buli kkuba erisoboka okubatuusa ku kiruubirirwa kyabwe obutafaanaganako ba isimailiya abatakoola bantu balala kuyingira bukaafu bwabwe tubadde uganda ba isimailiya n'olalo bakyaliyo be bananyini mizikiti bwebawulira bulungi musomo gwaggwa emizikiti gyonna gye tubaye tulina Idi Amin bwe yagoba abayindi emizikiti egyali egy'aba isimailiya gyadda mikono gy'abasiraamu n'olwaliro bwe baakomawo babaddiza emizikiti egyo ng'ogwali ogwa supurimu oguli awo ku paaka empya waggulu nga ogwalimu ekitabu kya Uganda Muslim Supreme Council Masaka Uganda Muslim Supreme Council Mbarara n'ebifo ebirala egyo bwe gyabaddizibwa ne gifuula bifo bya ndongo mawoteeri woteeri temuli wadde adhaani wadde sola wadde ki kubanga kuffaar tebakkiriza mu sola tebakkiriza mu ki awo ba isimailiya na bwe kityo bo eddiini yaabwe eringa kampuni yabagagga mwe baporojekiti mugiyingiramu tebalina sayi tebalina kaweefube yenna gw'ogenda kusiŋŋaana nga bakoola abantu okubaziza mu bushiiya bwabwe mu bukafiiri bwabwe obwo la si nkola yaabwe baani abalina bidya eno abalina himma yokukafuwaza abantu kuyingiza abantu mu muliro abali mu jje lya sheitaani mu kuyamba ku sheitaani abantu babeere nga basiraanira nayo mu muliro barafida bitwamaze dda okutegeera nti be bayitibwa olwaliro abashiiya nga bwogenda okulya ebigambo ya sheikh muhammad bunu saleh al uthaimin rahimahullah wansi be balina kaweefu y'okusaasaanya enzikiriza yaabwe mbuli kanyomero k'ensi nga baluubirira n'amaanyi okukyusa abasiraamu okubafuula abashiiya nga beeyambisa buli kkuba erisobola okubatuusa ku kiruubirirwa kyabwe obutafaanaganako ba isimailiya abatakoola bantu balala kuyingira bukaafu bwabwe ensonga eyokutaano balinako we batuuse
kuchirubirwa chawe balina kwe batuse kuchirubirwa chawe echo kuyingira mitima gy'abasiraamu abatategeera busiraamu wamu n'okuwagirwa amakulu baina y'abantu naddala emabegaawo nti okusomesa ku bashiya n'okunyonnyola ebikwata ku bashiya tebibadde bingi beeyambisa akakisa ako okubeera nti nno abantu bangi tebaateekayo birowoozo ku bashiya abashiya baliyo busoga abashiya bali luddawo eyo ne bajja ne basensa ne bayingira naggamu ku mareediyo ne babeera nga batandika okubaako emisomo batuusa meseji yaabwe naddala nga beeyambisa nnyo kaadi y'emirerembe egyaliwo wakati wa amerika oba egibaddewo emabegaawo wakati wa amerika ne iran mu kweyesa ebyokulwanyisa bya nyukiriya kaakati nga kikibakola bakwata iran ne balaga nti yo weeri ekikiridde abasiraamu amerika ekikiridde abakafiiri ne balyoka basika sensitivity z'abantu ne balyoka basika mather emitima gy'abantu emotions ogenda okkakkana abantu bonna ne bagetinga emotional towards them abantu bangi ne batandika okubawulwa byanga baganda baabwe ne balanga abaliko esuubira okutaasa obusiraamu ne balabanga obuwanguzi bw'abashiya bwakutaasa busiraamu n'ebira efaananako bwe bityo kutuusa olwaleero allahu subhanahu wataala lwataasizza abasiraamu ne balabako n'amaaso gaabwe ng'abashiya bebadde balowooza nti baganda baabwe bakutte baganda baabwe abasunni baba baganga embuzi mu ggwanga erya suriya mu ggwanga erya iraq mu ggwanga erya yamani n'ebifo ebirala ggwanga lya lebanon n'ebifo ebirala ewajjudde emirerembe egifaanaganako bwe gityo bal neyabalabako nga bayimiridde wamu n'abakulembeze matha babudda abali ku nzikiriza yababudda matha mu ggwanga lya bama nga bali ku basiraamu babookya babatugumbula nga iran eyimiridde wamu n'obukulembeze obufaanaganako bwe butyo eyaadhan billah naam tugambye nti balinako webatuusa kukirubirwa kyabwe ekyokuyina mitima gy'abasiraamu abatategeera busiraamu wamu n'okuwagirwa anti olwaleero osanga omusiraamu ekyo nno bwe kibadde nnyo emabega awo olwaleero kikyuseemu bwe kityo bwe kibadde emabega olwaleero kikyuseemu walillahi alhamdu walminna oluvannyuma lw'okubeera nti nno abasiraamu batandise okuwulira bongedde okuzuukuka ku ebyo ebikwatagana ku mulabe waabwe oyo ow'olulango ayina ensikiriza egamba ni nga tonatta mukafiri osooka kutta musunni bongedde okubeera nga bazuukuka ku bikwatagana ku bantu abo naye twawandika ekitabo kino mabega awo twagamba nti anti olwaleero era nga bakyaliyo olwaleero wakyaliwo bakyalina olwewewu wadde batono bongere okubeera batono buli lunaku walillahi alhamdu walminna anti olwaleero osanga omusiraamu nga tayagala kuwulira muntu ayogera kibi ku iran oba hizbullah era ng'aboogerako amulaba ng'omunanfuusi era omuwagizi w'abamerika n'abayudaaya ensonga ey'omukaaga be bafuŋŋamye ku ggwanga lya iran era kyekitebe kyabwe mu nsi yonna olwaleero so nga be basinga obungi mu ggwanga lya iraq aga mawanga abiri eggwanga erya iran lyo baakwata abasunni ne babatta ne babatta mu millions abasunni bal temuli wadde masjidi masjidi yemu yokka bweti ey'abasiraamu mu kibuga teheran mu kibuga teheran ekya iran temuli masjidi yemu yokka bweti naye ng'abanaswara balinamu amasinzo gaabwe abayahudi balinamu amasinzo gaabwe amayitirivu mu kibuga ekyo naye ng'ayitibwa omusunni talinaamu wadde masjidi yemu yokka bweti toyina masjidi gyogenda kuyimiriramu ogambe nti ashhadu anna muhammadan rasulullah la era ogat ashhadu anna aliya waliyullah toyina masjidi gyogenda kuyimiriramu mu kibuga teheran ogambe nti abubakari siddiq radiallahu anhu oba aisha ummulmuminina radiallahu taala anha togirina naye ng'abayahudi n'abanaswara balina amasinzo gaabwe omu agatalina mpawa agatalina yinna aganyenyako wadde ogasongako obusonzi be bafuŋŋamye ku ggwanga lya iran era kyekitebe kyabwe mu nsi yonna olwaleero so nga be basinga obungi mu ggwanga lya iraq era nga bawerako mu lebanon ne siriya ate nga nekaweefube akolebwa okusaasaana mu mawanga amalala bw'amaanyi ama mu siriya abasunni basingamu obungi mu lebanon abasunni basingamu obungi naye mu mawanga abiri erya iraq matha n'erya iran ama iraq abasunni era mu ngeri yemu basigala balimu obungi naye ng'abashiya be basinga obungi mu ggwanga lya iraq olwaleero naddala mu kiseera kino nabino ebigenda mu maaso olwaleero ama iran bo bashiya qatan qabahahumllah tabaraka wataala nabwekityo
tugambye nti ate nga ne kaweefube akolebwa okusaasaana mawanga amalala w'amaanyi. Ensonga ey'omusanvu, bongedde okusaasaana mawanga ag'enjawulo, era buli gw'owulira olwaleero mu ggwanga lyo nga yeeyita Mushia oba ng'ayitibwa Mushia, gw'owulira mu ggwanga lyo nga yeeyita Mushia, eno pointi nkulu. Waliwo atwala ebundi abashiya bonna tetuyinza kati abashiya bonna bagundi abashiya bonna bakafiri, waliwo ne bazaidiya ya akhira zaidiya basiŋŋaanibwa mu ggwanga lya Yaman, mu maserengeta g'eggwanga lya Yaman, mu ggwanga lya Yaman munda omusiŋŋaanibwa bazaidiya mu maserengeta g'eggwanga lya Yaman n'emu buvanjuba bw'eggwanga lya Yaman, amakulu agatundu aganene nga 70% mu Yaman wadde masjidi emu yokka bweti. Wallahi sigirabangako mubanga erisukka mu myaka 10 sigirabangako nti eno masjidi yabazaidiya, eno masjidi yabashiya, sigirabangako. Oyagala obbalabako oyambuka waggulu mu bitundu bya Najiran, Saada, Maabar, eyo provinsi ziringa nga 3 zisemberedde eggwanga ya Saudi Arabia, awo osiŋŋaane bayita bazaidiya. Babeera nga mu Yamani mokka, ene wala tebaliiyo mu Yamani munda. Toyina masijja owulira nti ashhadu anna waliya waliyullah, la siraamu bali ku busunni, bali ku busiraamu. Abahuuthi be bali mu bifo ebyo gy'obasiŋŋaana, wasiŋŋaana abahuuthi era n'osiŋŋaana bazaidiya, kubanga kibanguyira okuli ku ruutinga abantu okubajja mu buzaidiya olwagulu gye balina ku Ali ibn Abi Talib, ne bayingiza mu buhuuthi mu rafud, bwekibanga bwe kito bwe kiri nga ne mu Yamani tebaliimu. Lwaki oshawasha abasiraamu abali e Uganda awamanyiddwa nti tewaliyo mushiya aliwo ayina haraka ezigenda mu maaso okuggyako ng'abeera ku ddiini yabarafida, oshawasha abasiraamu nti awaliyo ne bazaidiya, bazaidiya gye bali e Uganda wamanyiyo, wamanyiwa bali, wamanyi Kenya, manyi Tanzania, wamanyi ruddawa, kafuuka bekamanyiddwa we bali ne mu ggwanga mwennyini mwe bali, tebasobodde kulisaasaanamu, tekikyusa nnamula. Maadhalika wamu n'ekyo bo bennyini nyini beeyita bashiya, la beeyita basunni. Tuli kwogera ku baki? Abeeyita bashiya, abeeyita bashiya olwaleero nga biba rafida bazanadika bamalahida alaihim laanatullah walmalaika wannasu ajmain, abali kaweefube okukafuwaza abasiraamu mu nsi yonna. Agamba tibongedde okusaasaana mawanga ag'enjawulo, era buli gw'owuli olwaliro mu ggwanga lyo nga yeeyita mushiya oba ng'ayitibwa mushiya aba agwa mu kibinja kino ekyabarafida imamiya ithna shariya jaafariya, ago gonna mannya ga kibinja kimu, era be bamanyiddwa ng'abashiya olwaleero. Wulira bulungi, era be bamanyiddwa ng'abashiya olwaleero, eno pointi nkulu nnyo nnyo nnyo. Be bamanyiddwa ng'abashiya olwaleero, teri muntu amanyi nti bagakaani bashiya illa kalila minan nas, n'o bennyini nyi tibadde muntu beyita bashiya, la banga lyonna tubadde nabo tumanyi nti bashiya kutuusa nga tutegedde ebakwatako. Kalili minan nas bade baina kibamanyiko nti bashiya bagakaaniya ismailiya, bali n'abamu tibakimanyi nti nno beyita n'abasiraamu, ani amanyi nti nno babahaya bali wali ekisaasi beyita basiraamu, ani amanyi baduruzi beyita basiraamu. Kalili minan nas bamaseeka balinaku kebasomyeko ne bategeera ebimu ku bikwataga ku bantu nti na bano beyita basiraamu, bali ojja kusiŋŋaana nga n'abakatuliki e Uganda tebakimanyi nti babahaya bali beyita basiraamu, tebakimanyi nti babahaya beyita basiraamu. Nabwe kino pointi nkulu, olwaleero abeeyita nti abashiya tuli bashiya be baliwa be barafida be baimamiya bazanadika, nekitegeeza ki? K'owulira omuntu nga yeeyita mushiya olwaleero beera kanaa nti hatha kafir, omusongako n'olugalo ti ono mukafiri. Waki? Olw'akiida yaabwe emanyiddwa obulungi maadha gye twakoonako edda, era gye tugenda okulaba mu bugazi, kubanga omulamwa gw'ekitabo kino kunnyonnyola nzikiriza y'abashiya ogitegeere bulungi, otambule mu nsi ng'oli mumativu nti abo tebalinayo wadde akattunta mu ddiini y'ekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala, tebalinayo mugabo gwonna mu ddiini y'Allahu subhanahu wa ta'ala, bal kafara zanadiqa malahida a'da'ullah subhanahu wa ta'ala akhbath min alyahudi wannasara, bali okusinga abayahudi n'abanasara nga bogenda okutegeera enzikiriza zaabwe ezikujja enviiri ku mutwe nga tuzikujjirira mu bitabo byabwe. Nabwe kityo tugenda maaso, omanyo w'ekitiibwa ennyo ayitibwa Sheikh Muhammad bin Saleh al Uthaymeen rahimahullah,
yagamba nga nnyonnyola nti abayitibwa abashi olwaleero be barafidha, yagamba nti farafidhatu humu alladhina yusammauna alyawma shi'ata, farafidha humu alladhina yusammauna alyawma shi'a, barafidha olwaleero be bayitibwa abashi'a. Bigobo bya Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymeen ebyo ebitono ennyo bikuletedde mbufunda bisingani majmuul fatawa wa rasail Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymeen, majmuul fatawa Sheikh bin Uthaymeen omujalladi ogwomunaana peji ya bina mwana mumusanvu, majmuul fatawa wa rasail Sheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymeen rahimahullah. Era mungeri yemo obisingani مشارحية هي العقيدة الواسطية إذا شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى شيخ محمد صلى الله عليه وسلم بياريا قزي كتابي جونغا تين ينورا نا يوغيرا إبي غامبي بيون فالرافضة هم الذين يسمون اليوم شيعة والوالي بالرافضة ببيتوا أو شيعة وما دي صفا ونسكا بغات أغامات كالي ورفن يمرو كتغيرا إنزكير زياوي نغابي تغيندو كجيكولا غامو ماسو كما toddamu kwesisiwala ng'owulidde agamba nti abashiya bakafiri ngati waliwo ne bezaidiya ate abamanyi b'obusiraamu tebakafuwaza. Ekyo twakiwandiika mu kitabo kino kyennyini ne tukikulaga nti bazaidiya gye bali abamanyi b'obusiraamu tebakafuwaza n'ensonga ezibakwata ne tuzikulaga, wabula abo nabo tebaita nabashiya awala tebaita bashiya. Kimu ekyokubiri, laisa muntashirina fil ard, gwali e America, aliye Bungereza, ali ruddawa tulage basaidia obamanyi, aliye Uganda tulage basaidia obamanyi. Laisa indana illa gula min gulati shia arrafidha azzanadika arubabu Iran basajaba Iran yorwalero bonna betuita abashia obasingana wonna omutima gusingani bwa Iran ngemibirigiri Uganda, mutima guli Iran ngemibirigiri Kenya, mutima guli Iran ngemibirigiri South Africa wahakadha ayadhan billah. Agamba toddamu kwesisiwala ng'owulidde agamba nti abashiya bakafiri kubanga aba ategeeza abo bani barafidha, bategeeza abo Sheikh bagambi farafidhatu barafidha olwali baitibwa abashiya barafidha bebani bebashiya abazimbiddwako eggwanga lya Iran abali mu Iraq abali mu Lebanon abali luddawa olwaleero abo. Agenda maaso nagat barafidha munsi yonna beita bashiya, naam barafidha munsi yonna beita bashiya era n'abasiraamu babayita bashiya. Amakulu abasiraamu bw'oyogera ku mushiya obwongo bonna buddukira ku bano. Erinnya rafidha abasiraamu tebalimanyi, gedeyoga tugambe barafidha basiraamu tebalimanyi awalan, ani amanyi barafidha abayita barafidha oyo asomyeko busiraamu n'abugazi wako namanya nti abano bayita barafidha nabino bifaanako bwebiti masimuhum. Erinnya lyabwe bo benyini lye bayita lyeririwa n'abasiraamu lye babayita lyeririwa nga bw'oyogera bategeera butereevu bashiya. Erinnya rafidha abasiraamu tebalimanyi, limanyiddwa bamanyi bokka. Awo nno barakallahu fiikum, wetukomye olwaleero wafaka llahu aljamii lima yuhibuhu wa yaruda. Tugenda kutandikira ku mutwe omukulu era nga gwe guliko omulamwa gw'ekitabo kyaffe nti enzikiriza y'abashiya mu Warabu ekigamba nti aqidatu ashiya arrafidha. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.